Okulonda mu Kampala Central Division kutataganyiziddwa mbeera y'obudde badde ekinyi kagobe kw'ossa okuba obufiridde mu kalasa mayanzi ekyetedde okulonda mu bifo ebimu okuyimirizibwa ate ng'ewala kutandisa ekikeerezi olw'ebikozesebwa obutadduka mu budde kw'ossa obukongo obumu okutwalibwa gy'obadde butalina kulaga. Mu kisenyi wano masekati ga Kampala akabuzi katabesa olw'omugujju olw'abadde bakuliramu okulonda okulwawo okutandika okulondesa. Mu bifanga basajja bala ba taxi parka kamwokya ewakazibako ku fire base Buganda Road nakaserone walala abalonzi babadde ba munyoto era bakira atuka gwe bakapapula n'alonda. Muna NRM Salimu Uhuru alondedde ku Blue Room wakati mu kibuga Kampala n'asuubiza nga bali omwetegefu okufunira ekibiina kye NRM mu buwanguzi mu kibuga mu kiseera ng'avunya gavumenti bakiwangudde ku bifo byonna mu kibuga. Mbadde mu bantu baffe nga babanyigiriza nga nange nkabako, so bagenda kulonda Uhuru because mbadde nabo ate tiimu enkolera si NRM yokka, DP enkolera, ba people power bankolera, ndozo olaba abantu essanyu ebadde mabegaawo n'awalala. So mbadde nsaba abatulaba live olwaleero mu saba kumi mujje tujaguze kubanga ekirabo bana Kampala gye bampadde ezokunno. Uhuru agamba nti yesigamye ennyo ku ky'okubeera omuntu mulamu kona emirandira gya NRM mu Kampala era wadde nga luwa amanyiga umbrella teganyiza kumumega. Yenze nze kenyini umbrella, nze kenyini people power, you get it, ndi manyiga abantu kyovaolaba ndi wano. So issue yakugamba mbu umbrella wave saba kumi ojja kwewonyanga Uhuru yawangudde wa NRM. Ye muna NUP Hamudu Segoma Kigozi alondedde ku Public Library ku Buganda Road nawe range ekibiina kye National Platform bwe kigenda okukumba obuwanguzi bwonna mu kibuga okuva mu magombolola ataano agakola disitulikiti ya Kampala. Abantu balina essuubi olwa programu yaffe NUP okuvira ddala ku ntebe ya pulezidenti nga bwe mwagiraba ng'ate tukimanyi nti ebintu ebyo bisibwa mu nkola mu ofiisi zino ze tujja tukwata wansi. Pulezidenti waffe Robert Kyagulanyi bw'abyogerako, nze Mmeeya Ssemugoma Hamdan Kigozi wansi n'emisa mu nkola. So ndowooza nti abantu essuubi lye batulinamu n'okwagala kwe batulina n'ebirooto bye batulinamu obuwagisi tugenda bufuna. Wabula Ssemugoma yakokodde emivuyo egibadde mu kulonda kuno omubadde n'abamu ku beesimbyewo okwagala okuyingiza mu kabokisi obululu obumaze okugololwa. Newankubadde nga nfunye okusoomoozebwa okw'enjawulo mu kulonda kuno nti mulimu candidate omu munafa akutte ebendera ya NRM, obuwagizi alabika alina butono nnyo naye ng'alowooza agenda bujja mu kunyaga bunyazi. Tufunye okusoomoozebwa okuva ku makya bwe tutuukako wali ku State House, abantu balonda obululu emirundi egisukka mu kumi, omuntu omu n'alonda emirundi kumi. Tufunyeko ne challenges wali ku Bati Valley, bajja ne baagaana kukyusa bokisi zijjawo. Tufunye challenges ewamu nga baagala kuyiwamu bululu. So tukimanyi nti muganda waffe oyo munafu nnyo, naye tosobola kujja kufuna bukulembeze ng'onyaze bunyazi nga boogenda okukola nabo tebakwagadde obaweereze. Baabamu ku beesimbyewo ku mutendera gw'obwa kansala basuubiza okuweereza obulungi abantu baabwe singa batuuka mu ntebe, ate abalonzi bo bategeeze nga bakoze okusalawo kulungi okuna batuusa ku buwanguzi. Akalulu okanoonya wadde nga mbadde mu challenges nyingi tukanoonyeza era abantu bali wiiringi era batuwadde akalulu. Obuzibu bwokka bwe tusanze bwe baba naffe abatasobola kukola bye balina kukola mu biseera byabwe ne batuuka mu kaseera ak'okkungula nga tebalina kye bagenda kugamba abantu ne bapulaaninga kubba bubbi kaki kalulu. Akalulu kabadde bulungi nnyo era twejjumbidde mu kulonda abantu baagala wambale Francisco nga ssente. Ekibiina ki National Platform kyafuga okulonda kwonna okubadde mu kibuga okuva ku mutendera gwa pulezidenti abaka ba paalamenti kw'ossa bakiise mu lukiiko olufuzi olwa KCCA nga kati ekirindiriddwa kwe kulaba oba nga kinaddamu okwetikka ekibuga ku mutendera gwa magombolola. Robert Nesu Ikayongo, BBSKATI, Gambuuze.